abantu abali wano n'abataliiwo kubategeeza nti kino ekizza olwaleero Allah yakiteekateeka nga Kigundu ono amaze okugenda mu lubuto lwa maama we. Olwaleero Allah abadde implementing ateeka buteesi mu nkola ekyo kye yateekateeka edda. Bwe mbadde nga agala okugwamu amaanyi nenzijukira ebigambo bingi, nenzijukira ebyafaayo ebitubuulira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebyajja bimutuukako. Abantu bafa enkya n'eggulo, naye gavumenti ntandise okufuna obweraliikirivu. Ebyo oluusi ntera byogerera eri mizikiti, sibyagala nnyo bireeta mu public eno waffe, kuba oyinza okumala okubyogera ne bagaba bakwetaagamu ekibuli ode wainsaitize. Naye tusaba busabi gavumenti nti eyongeremu amaanyi, otherwise abantu batuuka ekiseera nabo ne beekyawa, ate bwe beekyawa olwo kiba kyetaagisa kudividinga mu security, enedde ku kino enegende ku kiri. Oluusi muyinza okumaliriza nga nammwe mulemeddwa okuŋŋaanya ekintu awamu. Entambi mweziri mpitirivu muno mu nsi, entambi nnyingi zoogera ebigambo ne zoogera misanattuku abantu nga bali mu mizikiti gyabwe mu kibuga Kampala wakati, ne boogera ebigambo ne bayisa abantu mu kamwa amannya gaabwe ddala nga talebula bulebuzi. Naye ezo entambi ne zibeerawo, ne mutambula ne buziba ne bukya. Oba eggwanga lizitoye mulifunira abantu mugaye nti bano be b'amaanyi mu nsi, be boogera tebaddwamu, muli bakwase. Kuba n'essaawa eno abantu butambi we buli wano ng'oli alawulira ddala omulangira misanattuku asimattula ebigambo by'atalinaako na buvunaanyizibwa na bumanyi. Naye wallahi mbalayirira nti nannyini kutandika bintu bino ebitambula olwaleero, abantu babaddewo nga bwe wali tebakkiriziganya, naye nnyini kutandika bintu bino ebitandise okubeera nga bivaamu abantu genda nga bafa, naye nga atambuliza ebigambo bye ku bulimba. Era omulaba ne baba mulese mu kkooti ng'ekirevu kinene nnyo n'ekkanzu y'ennyimpi ng'atunula bw'ati, naye nga mulimba awaayiriza. Mulangira tabangako mu bintu byonna, ebintu byonna bibeerawo, naye yalaba bulabi ate nga twali ffenna ebizibu bwe byamala okujja. Ebya property z'Obusiraamu mwenna bye mwamanya obulungi. Eno eri abajega kati abayinza ogamba ate kati omuzaata byatandise. Njagala kubategeeza nti ebizibu bifubutukawa, ebintu ebimala okujja, ebyobugagga ne bibbibwa, era n'ategeerebwa nti gundi yabibbye ebyobugagga by'Obusiraamu, era ne bamutwala ne mu kkooti ne bamuwozesa, n'abuuka mu kintu engeri gye bakimubuusaamu, kuba teyakibuukamu yekka talina busobozi, ne bamubuusa mu kintu engeri gye bakimubuusaamu. Abantu ne bagaa nti kaakati ffe katugende wano Obusiraamu tubutambulize wano ekibuli, ffenna ne tubeerawo. Naye ensonga bwe zimala okucyankalana nga ziri munda mubo bano abatabuliigi bano nga be balina ensonga zaabwe ze tutamanyi, nga ndowooza bo bagamba nti ndowooza tutambule kati, enough is enough, tubeereko abawulize eri gavumenti, tutambulire mu ggwanga nga bwe litambula. Abo ne batandika okubateekako ebigambo. Tuli bagumu, tuli banywevu. Nze mbeewuunya n'obbeewuunya, nze muzaata bwe muvayo ne mulyoka muŋŋa nti simanya ndi wa opposition, simanya ndi waki, era kyobola nabatta n'ensigala kubatunuulira inshallah. Naye nange gye nvudde wange bwe nga nti mbamuleetere ku kintu kino eggwanga nga bwe litambula, sobola nti gw'oli kasajja kazira. Naye ensi neevaayo, buli ayagala n'ajja n'abaleetera. Eggwanga terikyalina intelligence, buli ayagala ebigambo bye eby'ekijegajega ng'abaleetera, ate nga mugenda nabyo mu maaso ng'abaga nti ekibuli b'opposition, bantu bakiiza Besigye, bantu baani.
bw'osuubira opposition abeera mukyega yagenda nalaba olukuŋŋaana obutaliiko agamba ng'ajja ng'apenetratinga ng'alugwamu mwe bwe mulaba nga mulyoka mututeekako buli muntu yenna yenna naye tukkiriza kubanga era n'abali mu nsi olwaleero baali bayeekera nga balabako awantu bakutwala tolinnya naye olwaleero we bali banywevu be bannannyini nsi kaakati mmwe okutukyawa nga mutukyayira ku ekyo ne mukola ebintu olwaleero ne tubeera mu nsi nga twe abantu baganye okukwatagana abasiraamu bali mu ggwanga lya Uganda ddala ng'omukulembeze oteekamu effort nga gye wateekamu ne tutandika tutambule mujje ku State House ne tugenda mujje ne tugenda ne musula mu ziwoteri abakyala twabalikaka ne tugaa nti katutambule era ffe twali tuganye okulonda Supreme Mufti oyo abimanyidda Pulezidenti yagamba tugumiikirize tulindiri nga n'ebintu bye boogerako byonna senga tebaabibba bitunda senga tetusabiriza naye twabitunda ate netufuna amaanyi agagamba nti sebo Pulezidenti omuzikiti gutonya sebo Pulezidenti tewali misaala Pulezidenti naye naaga nti nja kubawa naye ayogera ekyo yabadde mediator ali wakati w'ensonga kitegeeza amaze okukwatako oludda atambudde agenze Pulezidenti tumugamba nti bye Mr. President katunamukwata tumusike tumuzize tumugende nedda Pulezidenti waliwo olina okubeera oli wakati olidde naye omwogezi omu yali ayimba yagamba nti satukilakani ayami makuntatwago tugamba nti okufa kw'abazira abagenzi bafa tekugaana kuba kati olwaleero muzaati okyagamba kigwe toli musirikale tolina security omusajja munnamagye ku ddaala lya mejja alina abakuumi emmundu ezabadde omuziyinza okuba nga yabadde nezize nga n'abasirikale balina ezize naye bw'aba nti bwe batyo bamubye nga abakuba emmese mangu bwe batyo kati oluffe twogere ki okujjako okweteekateeka naffe tulinde olunaku lwaffe mbadde nsaba gavumenti ndowooza eddemu amaanyi ereme kulagalaga nga eweddemu amaanyi ate gavumenti bwe tubeera eyo muzi gavumenti eyo ziba zigendagenda zibeeraawo ne ziba nga tezikyefiirayo naye eno tenatuuka kgenda tubadde tugisabiddemu amaanyi eddemu amaanyi ekole ku security omusajja Yoweri Kaguta Museveni buli omu yamwagala ku mpaka nga tebamukase nga amwagala lwaki security nga buli muntu kwagatta ebirala tetumanyi security yalagawa tetumanyi amaanyi ago gadda luddawa kati tutandise okuggweramu ddala amaanyi bwe babeera bakubye emmejja alina emmundu ezo zonna kati atambula n'omupoliisi misikini oba okyagamba ki era essaawa yonna sebo afandikawo esi saawa yonna tuli mu nteekateeka ezikomyawo abasirikale bwe mwatuwa bigambo genda okuba amasasi 8 nga balowooza nti owange agenda naye baddiza bankuba 2 nga bamanyi nti ono talina kantu konna ekyo inshallah okutandika Mande bwe tugenda okutuula mu lukiiko lwaffe abaweebwa security tulabe engeri gye tugenda okukomyawo abakuumi b'emirembe mu ggwanga nga tulabira ddala nti ndowooza kati obwetaavu wabadde wakyali abantu 2 bali mu tukuba 8 nga batulowooza nti tulina ekyamaanyi nkamwange embuga twongera kusaasira ennaku bwe zitambula bwe zityo ebyo byebizibu ani yamanya kensi erikeera ku nkya nebaamu abayaayi abasobola okuyimirira ne boogera ne bakwogerako ebigambo ebitaliiyo mu nsi naye ate era ne basigala nga batambula n'otawulirako nti ono security ekoze kinene okuleeta ebizibu mu ggwanga lino
okujjako nga mutegedde naye obulenzi buli kaleese tekayimirira we kayimiridde nekoogera nga kamanyi nti katereevu teri kijja kuddirira oluvannyuma era enkya najja n'atandikira we yabadde we yakoma. Bino ebyakigundu bibadde biba ne ku rediyo n'agandi bannanga mpaayiriza nti nagendereza neŋŋamba Kamuga nti nno kkiriza nti nno natta abantu bamaseeka tujja kufuna engeri gye n'agandi sibimanyi era nze nsibawo ne ssente ne bamuddiza omuliro era ne bamutandika omulabula era okyabuuza nti ebizibu byonna ebitta abantu bivaawa oba tokyasobola kubuuza nga naawe obeera okikola deliberately mu bugenderevu kasdan ng'okigenderedde nga toyagala kutandika kukwata lugendo lugenda kutuusa ku nsonga evaako obutali butebenkevu mu ggwanga. Tungirabe nga bwe mulaba ebyo fujjo eritandise okugenda nga mizikiti nabategeeza ne bagamba nti bino ebintu tebikyayagala kuzannya mwerwaneko we muli omwamwe mu mabeeto oba waliwo kale gwe batemyeko ensingo neegwa wali n'omanya nti kale batuse naye tusse abataano lwe lulimi lwe tuba tugendamu kaakati owuli bano abatulungi okuwamba omuzikiti gwaffe kati zitandike okwaka mubeere nammwe nga mweteeseteese poliisi mumbulire lunaku lwe munneetaaga okubinyonyola ebyo naye mbagamba nti nammwe muleke kulera mikono nga bajega owulidde hadiweya gyeziri mugende mufune bye mufuna mubitereeze bulungi mubikwagale bulungi mubeere mumizikiti gyammwe nga mweteeseteese akasukali aba nalyo kaba muti ndowooza bwe tunaamala okubeera nga twesanjazeemu olwesanjako olw'emisana ttuku inshallah olwo ab'obuvunanyizibwa bajja kuvaayo bajje bagambe kyabanga ekizibu kiri luddawa naye bwe tuba nga tukutte ekkubo ery'obukakamu nga tukutte ne mulowooza nti obukakamu bw'abantu bubeera bujega kati saawa eno mbategeeza nti ye ssaawa inshallahu taala muleke kulowooza nti mujja kubeeraawo pulezidenti si musiraamu kimu byonna ebyo twalibadde tubimusonyiwa naye ne tumubeera nga tumutunuulira mu mbeera ey'okubeera nti ekitaawo b'eggwanga ffenna tuli baana be naye ekyo bwe kiba nga yalangirira ku lwokuna oluma lwakusatu oba olwokuna olwa wiiki eyaggwa pulezidenti yalangirira misana tukunaga nti byabasiraamu binnemye yalangirira nti byabasiraamu bikoze eki bimulemye kasita yatuleka amasaŋŋanzira we yatuleka ne tugamba nti mukama waffe tukukuumyeko ate n'osalawo n'ogenda simanya ng'ogenda okubeerawo nga balayiza kyakakasa pulezidenti nti yalimwa yatukakasa misanatuku kyekintu kimulemye twagala kumuweereza bubaka obumugamba nti inshallah naffe tubimusonyiye abitulekere inshallah ffe twemanyi twetegeera kazigendezaako inshallah zaabika emipiira bw'anaawulira nga kimukutteko inshallah bw'anaatunula ku musaayi n'awulira nga gumukeeze anajja n'ayingira mu kintu inshallahu taala. Kitanga nzaala taliko ntaana kati bino bya bulijjo ewaffe atwalibwa abuzibwawo olunaku lwe muwamba Kampala olunaku lwe muwamba Kampala Sadiiki Semuule kitanga nzaala lwabuzibwawo yaleetebwa ku Kabangali nga tuli mu junction eyitibwa Jakanaawo junction esooka ekazo sajja mukulu Yisa we yali atuwaddeyo kunoonyereza ku nsonga lwaki mubataddewo kati nabo mubatadde mu target innocently. So abasirikale abange njagala mubatwale sekanuhu mugende mu nkiiko zammwe naye abange njagala babatwale njogera nno era bw'olaba ndookiiza emmotoka yange nambaleseewo teweewuunya ekyokubiri gano go mazima tegajja kubuusibwa maaso mulabanga abantu abatafaayo naye mu maaso awo abantu balina be bajja okwesasuza n'abali wano nti gavumenti
ekitongole kyayo ewe ebitongole byayo ebikuumaddembe teyeebase. Ensonga eno tuzze tugigoberera naye olw'okuba nti mu bulumi obw'ekitalo olumu tuggwamu essuubi naye bingi bikoleddwa, bantu bangi bakwatiddwa ku nsonga eno, emmundu ezikozesebwa zikwatiddwa era ebikwekweto bikyagenda mu maaso. Njagala okubategeeza titugenda kussa mukono okutuuka ng'abatemu bano tubamazeewo. Ekiguddewo olwaleero kya nnaku kubanga osanga abalabe bano singa twabalinnya ku nfeete tikyandiguddewo, naye nga abasinga bwe bagambye kikizze Mukama bwasazeewo n'ekitwongera ffe ng'abali mu uniform w'abasirikale, embeera eno bw'ebeerawo etwongera maanyi, twongera kufuna buvumu kukola nnyo kubanga tuba tumanyi tomulabe akyali naffe. N'abalala obukuumi buno tibuba mu kwagala kw'oli yennyini gwe tuba tubuwadde, naye buvunaanyizibwa bwa gavumenti ne state okuwa obukuumi okusinziira ku mbeera gy'oba olimu. Oyinza okuba nga tobwagala naye ate gavumenti esobola kugujjawo, kubanga ate bwe kibeerawo ekiba kibaddewo oba bulajjagavu bwaffe nga kituuseewo. Kale obukuumi bujja kusigalawo, tujja kwongera okubunyweza. Kye tubasaba kutubuulira kyekulaba mulamu mu atwa, twongeremu amaanyi tulabe nti ate tuziyiza. Ensonga ey'okusatu era esembayo ya Saffe Sheikh Nur agambye nti mwerwaneko, mwetegeteeke, mugende mu hardware. Mbasaba ekyo tukiveeko kubanga kyekyo kibi nnyo era sandyagadde tukitwale, naye omanyi ayinza okuba nga akyogedde mu nnaku eno gye tulimu Sheikh, naye si kirungi. Gavumenti erina obusobozi, sinnafuna akamu okulaba nga embeera eno eriwo evaawo era bannayuganda okusigala nga bali mu mirembe bonna nga beeyagalira mu nsi yaabwe. Kitalo nnyo. Tiimu esitudde mayiti kubanga we don't have enough space in front here. Njagala mudde ku mabbali abantu musigale nga mutudde. Bannamawulire musembereeko emabega geemuko. Omutwe gudde sayidi eri. Ya, tuteeke wansi. Sheikh Muhammad Kigundu twandibadde tetumubikkako bwe batyo bwe bamusitudde okumutuusa maaso gaffe. Mukama waffe CDF musajja we yoyo kkiriza mu kiseera kino. Ebiseera bino bwe biti biba bizibu ate ffe ab'amagye ennaku zino simanyi oba twafuuka akagoma, buli embeera ebeerawo batukuba. Tufiirwa munnaffe ng'afudde natural death era ebyogero biba bikuba basirikale na gavumenti. Kyantukako juzi nga ndeggulu tuusa linagamba nti bannange etubanga tufiiriddwa bannaffe ebigambo by'obufuzi n'ebirala osooke mubize ebbali mala okungwagira abantu baffe kubanga ebiseera ebyogero ebyo bingi weebiri. Naye tutegeera ti oluusi buba
bwa busungu oluusi bwa kunyolwa okuyitiridde naye era nandisabye buli mbeera yonna ebeerawo baganda bange tufuga olulimi ekyatuuka e Rwanda bano twakiraba emirambo twagijjanga wano Kasensero ebyemunyejje babigambo n'olwekyo nsaba mu mbeera ng'eno n'obulimu bwonna bwe tulina mutabani wange Kigunda abamu tumumanyidde ebbanga ddene ng'ogyeko abamulabi kati wano nga akuzaabika omwana oyo namujja Kaaya abantu ab'oku William Street abaali babagera ku William Street mumanyi ebiseera ebyali bituta abaana e Kaaya oluseera lwa Western Bank Front oyo omu ku baana betwajjayo teyamatira ate n'agenda mu EDF naye era bwe yakomawo gavumenti negamba nti mwana jangu okole ki kakati okulaga nti gavumenti tefuddeeyo ku Kigulu tekiba kyabwenkanya adi kagimu omanyi engeri gye twatambulamu okugira abaana bano okubakonvinsinga okubajja mu mbeera ey'obuyeekera okimanyi omanyi emirundi gye twatula nabo nga tubeegayirira nga tubalaga ekituufu kinsanyusiza nti omwana ono avudde mu bikolwa eby'obuyeekera era afudde akola nange ebigambo by'obusiraamu si byangu naddala kufa abatawangaliramu mu ddiini eyo omwana ono Kigunda yabadde asobodde okunnambika n'okumbuulira era sebo mbuga ng'ogyeko nga gwe bwewankubira naye omu ku baŋŋamba okujja ewuwo nti bwojja okunnambika obulungi ebigambo bino mwana ono era sebo najja era twatuula era ensonga twazikwata sebo n'olwekyo nze nsaba tumusabire Mukama byamusobozesezza okukola mu bulamu ebirungi ate nga bikolera eggwanga linga yewaddeyo kubanga bwe yavaayo yaviirayo ddala natasigazayo kalandira natasigazayo muti ebiseera bye tuyiseemu amabega bibadde bizibu omwana ono Kigundu ne maama Sofiya oyo balina kinene nnyo kye bakoze mu kiseera ekiyiseemu era mwebaza newankubadde kati ali mujeneza naye mwebaza kubanga yakola omulimu gw'amaanyi abakulu ba Biraali ndoza munjulira Kigundu byadde akola ku Biraali programu zabadde akola ne Paalo namusindikangayo nanga nti naye tugenda kwogera ku nsonga eno neno gyetugenda okunyikiza fena tutambula mu nsi muno tetumanyi ddi lwe tugenda tetumanyi era tugenda tutya ate bino ebifo bye tutambula nabyo n'ogenda wi tomanya nannyini bulamu buno bw'abage nti leero essaawa ennaku eddakiika eno tewali kikutaasa bakatwandike nti bamasheeki bayiga tebalina bakuumi yabadde talina mukuumi emmundu zaadde zeziri mu mmotoka simulwanyi abadde talwana yawana invasion ya Sudan abadde mulwanyi w'amaanyi naye Mungu ye yadde amaze okumugerera wakola ki wagenda laba bwafuluma mu motoka nti okugyayo emundu n'afuluma ng'atadde emikono waggulu lwaki terajja omundu n'akola ki Mungu ye yadde amaze okukola ki oba lwansonga ki oba lwansonga ki ate tuyinza okuba nga tulina wano twogera ng'eyakoze ekikolwa kino ali wano muffe ng'awulira nga mukulu Zatono bwe badda bagamba nga bwe bakuba nnyo gundi Al-Akbar ng'ali wano muffe nga waali osanga nga zekkakasa nti akoze ki naye mu ngeri yonna bannange nze mbasaba ensonga zino ziruma zinyiga nate tuteekemu obuntu bulamu ebintu ekigambo njagala kudda mu bigambo by'akaweesa by'ogambye ng'era nsaba sewo
Shekumzato umukwano gwange tokimanyi. Ndagala kusaba nti wenavudde ku muzindaalo guno statement eri gyoge nti bagende mu hardway bajjeyo amajambiya tato gimenyewo mu bulungi kubanga tebanaba muntu omu ng'akikoze n'agenda ate mu muntu otiro kyaleero bajja kwabwe n'olwekyo nsaba embeera eyo tuleme gitambuza bwekityo. Waliwo omukulu agambye abadde alaga omu ku batabani bange twali tumuweereza okumutulugunya kutendeka kumubangula tekuba kutulugunya bannange era twali tumuweereza kola ki kumubangula kubanga kati mwagala abaana bano bakule abaana batatendekewe bebateeyongereko magezi namuweereza agenda asome ekimaka era naye olunaku lwe lukola ki kubanga bw'oba osalawo okumya obulamu bwa munno nga si gwamuleeta mu nsi nga gwolinga agamba nti gwe obubwo bwalubeerera sirowooza nti ekyo bwekitambula embeera eriwo bataata ebina ebitambula Kawesi byadayogerako suubira nti ffenna tukwatako ffenna kubanga mandiga nti bakuwamu abasheka muno bakubewa uniform yennyini nga n'omusirikale amulina escort muki munne n'olwekyo ekikangabwa kino kikwata ku ggwanga lyonna nange kati neebuuza nti eyo motoka siiteri amad plate boda zikuyitako enkya n'eggulu kati zizino zeziboda nange kati buli nalabanga boda ereta speed nga nkola ki nga nzika kubanga bali ababeera emabega be bagendera okulabira nti nga kakuba n'olwekyo embeera eyo ffenna tukwateko bataata bwemuba mulina bye mumanyi bwemuba mulina bye muwulira bwemuba mulina bye musobola munkizo bakironga ewange ng'oyagala ojja ewange essaawa 5 bimbuulire taata ewange waggule mujje mutubuulire kubanga naffe tuli bantu tetuyinza kubeera buli wamu tetuyinza kumanya buli kimu n'obuyambi omwe tubwetaaga oba simu bagikuweereza nga emesage ekukanga erina kyeyogedde gireete ennaku zino tekinologi waali tujja kumanya essimu eyo evuddewa tujja gigoberera evuddewa ne baana bakwesa erinnya tukolaganye ffenna tuleme kwetemaatemamu omulaba atuteme kubanga ate omulabe kasita abatemamu n'abawulamu abo ng'abanafuyiza amaanyi gaffe gali mu kukolera wamu okwejjamu omulaba atulingiridde mu kifo ky'okwetemaatemamu kasa noetemamu notandika kukola kusonga lugalo oli ono tetujja kumala tugaa nti osonga olugalo olumu esatu ziba zitunuliddaani gwe ffenna ensonga eyo oba bakuyise mu kooti kuwa bujulizi tubuwe kuba ate abantu bano bebakwata bwaba tewali bujulizi ate era bajja kutera tudde mu nsonga bajja ku ate gavumenti yateekawo freedom of worship naye freedom of worship ate tegamba nti ate ogenda ovoola eddiini y'abalala oba omenya amateeka ng'oyitira mu ki ddiini olwekyo bananze nandibasabye kolaganire wamu ku nsonga eno tuleme kufuna abakikundu balala bagenda mu ŋŋenda ng'eno kubanga abantu bwetuli sirowooza nti ababi be batusinga obungi kyendowooza nti ababi muffe be batono abalungi ffe tusinga obungi n'olwekyo twateleganire wamu twegiremu ababi abo abatambuliramu. Njagala okumaliriza nga neebaza bonna okusooka tunafunye saawa emu yennyini aweereza obubaka naye ennaku zino baŋŋa nti obubaka buno bwe bwogerwa ate buleeta obuzibu naye nga
mukama nga aweereza obubaka aweereza amaggo jagakwasa abafamire ne genosale akulira operation wealth creation naye aweereza obubaka n'amaggo abyenja kukwasa abafamire ffe ng'abasirikale nga UPDF ebyaffe byo byekoze dda ebikwata byonna ku byokuziika n'ebyokulya tetugenda okuziika byonna byaffe tebiriko kuwanaanya. Njagala okwebaza mwenna abazze Ssebo Supreme Mufti webale nnyo Mukama wange okutuukiriza ku lwo najja tumwerekerera wano. Webale nnyo mwebale ddala. Kama abantu kutuula. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ekigambo ndowooza mukiwulidde ensonga ng'eyo banywanyi bange ababiri abo mikwano gyange go ge mazima nze babeera bwe bali awo buli omu mpulira nga ndi musanyufu kubanga nkoona bukonyi ku ssimu ate ne bakola kye mba mbasabye kati ntegedde nti doozi gye ntabudde enoze kati inshallah kanfuneyo ebidomola by'amazzi ngiyiwemu esaabulukuke ababadde bamaze okutuuka ku hadiwe yamukomeewo inshallah tekugenda bakama bange bambi kibakutteko nnyo ate saagala kibakwatako mu ngeri ebanaggwaza ate era ndowooza okusinziira ku butebenkevu bw'eggwanga na buli kimu kyekireeta ekyo otherwise naffe tuba tukyamuse ate kasita tubanga tukyamuse ebigambo tebabitukubira nga tuyiwa naye inshallah tubeere bakkakkamu tubeere bantu balungi ebbanga obuzibu bwonna obutera okubaawo mukama wange CDF okubulawo oluusi kwammwe wangi mukama wange amaze agaye tibiguze nga yalo mukubira akasimu ate nga amazima ge matuufu simu ze zonna nzirina ofisi nzimanyi mze afande Kaweesi naawe kakati kasato kyalina bingi kati oli mwogezi oyogera bigambo obeera obyogera otudde ate tufaanagana ffena amayinja gigamu nange ndi mwogezi w'abasiraamu mu Rwanda naawe oli mwogezi wa poliisi mu Uganda nti tugulewo twongere okugaziya omulyango ogwo ogw'okubanga tuwuliziganya buli kadde konna afande Kaweesi era ngiye njagala mwongere omwebazaamu waliwo ekizibu ekyagwawo. Abasiraamu bakubiriza tukuume emirembe era tubeere ba mirembe tugumiikirize ate tugumiikirizise bantu bannaffe nga bweri nti ddiini ya mirembe eddiini y'Obusiraamu abakoze ekyo ffe situmanyi nkiso Katonda yamanyi ebyeyolese n'ebyekwese naye ayi Allah abantu abo tubatadde gy'oli. Siina bigambo bingi kubanga omuwali mwoyo mukulu afudde. Olwaleero tugenda kuziika Irimu abadde asomesa ku Paalu ne ku mikutu emirala ebigambo ebirungi ebizimba ebikulaakulanya ate ebitwala Obusiraamu mu maaso. Naye Allah bw'ate bwasazeewo. Allah agamba wama tadiri nafsu madha taksibu gada. Omuntu tamanyidde ddala ky'anaakola nkya. Obusiraamu bagamba nti buli ky'onookola gamba nti insha Allah. Musajja wattu abadde agenda kusomesa. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول. We don't have enough space in front here. Njagala mudde ku mabbali abantu musigale nga mutudde. Bannamawulire musembereeko emabega ngeemuko.
twegudde sayidi eri. Ya, tuteeke wansi. Sheikh Muhammad Kigundu twandibadde tetumubikkako bwe batyo bwe bamusitudde okumutuusa mu maaso gaffe. Mukama waffe CDF musajja we oyo kkiriza mu kiseera kino. Ebiseera bino bwe biti biba bizibu ate ffe ab'amagye ennaku zino simanyi oba twafuuka kagoma buli embeera ebeerawo batukuba etufiirwa munnaffe ng'afudde natural death era ebyogero biba bikuba basirikale na gavumenti kyantukako juzi nga ndeggulu otuusa linagamba nti bannaabe etubanga tufiiriddwa bannaffe ebigambo by'obufuzi n'ebirala tusooke mubize ebbali tumale okungagira abantu baffe kubanga ebiseera ebyogero ebyo bingi weebiri naye tutegeera ti oluusi buba bwa busungu oluusi bwa kunyolwa okuyitiridde naye era nandisabye mu buli mbeera yonna ebeerawo baganda bange tufuga olulimi ekyatuuka e Rwanda bano twakiraba emirambo twagijjanga wano Kasensero ebyemunyedde babigambo n'olwekyo nsaba mu mbeera ng'eno n'obulimu bwonna bwe tulina mutabani wange Kigundu faabamu tumumanyidde ebbanga ddene ng'ogyeko abamulabikati wano nga akuza alimika omwana oyo namujja kaaya abantu ab'oku William Street abaali babagera ku William Street mumanyi ebiseera ebyali bituta abaana ekaaya ebiseera bya Western Bank Front oyo omu ku baana betwajjayo teyamatira ate n'agenda mu EDF naye era bwe yakomawo gavumenti negamba nti mwana jangu okole ki kakati okulaga nti gavumenti tefuddeeyo ku Kigundu tekiba kyabwenkanya adi kagimu omanyi engeri gye twatambulamu okugira abaana bano okubakonvinsinga okubajja mu mbeera ey'obuyeekera okimanyi omanyi emirundi gye twatuula nabo nga tubeegayirira nga tubalaga ekituufu kinsanyusiza nti omwana ono avudde mu bikolwa eby'obuyeekera era afudde akola nange ebigambo by'obusiraamu si byangu naddala kufa abatawangaliramu mu ddiini eyo nze omwana ono Kigundu yabadde asobodde okunnambika n'okumbuulira era sebo mbuga nze ng'ogyeko nga gwe bwewankubira naye omu kuwaŋŋamba okujja ewuwo nti bwojja okunnambika obulungi ebigambo bino omwana ono era sebo najja era twatuula era ensonga twazikwata sebo n'olwekyo nze nsaba tumusabire Mukama byamusobozesezza okukola mu bulamu ebirungi ate nga bikolera eggwanga linga yewaddeyo kubanga bwe yavaayo yaviirayo ddala natasigazaayo kalandira natasigazaayo muti ebiseera bye tuyiseemu amabega bibadde bizibu omwana ono Kigundu ne maama Sofiya oyo balina kinene nnyo kye bakoze mu kiseera ekisemba era mwebaza newankubadde kata ali mu jeneza naye mwebaza kubanga yakola omulimu gw'amaanyi abakulu ba Biraali oza munjulira Kigundu byadde akola ku Biraali programu zabadde akola ne paalo namusindikangayo nanga nti naye tugenda kwogera ku nsonga eno neno gye tugenda okunyikiza fena tutambula mu nsi muno tetumanyi ddi lwe tugenda tetumanyi era tugenda tutya ate bino ebifo bye tutambula nabyo n'ogenda wiwi tomanya
nannyini bulamu buno bw'abage nti leero essaawa ennaku eddakiika eno tewali kikutaasa. Kubanga twandike nti bamasheeki bayiga tebalina bakuumi, yabadde talina mukuumi, emmundu zalese ziri mu mmotoka, simulwanya abadde talwana. Nga n'ebintu bye boogerako byonna senga tebabibba bitunda, senga tetusabiriza naye twabitunda ate netufuna amaanyi agagamba nti sebo pulezidenti omuzikiti gutonya, sebo pulezidenti tewali misaala, pulezidenti naye naaga nti nja kubawa. Naye ayogera ekyo yabadde midyeta ali wakati w'ensonga, kitegeeza amaze okukwata ku oludda atambudde agenze. Pulezidenti tumugamba nti bye Mr. President. Katunamukwata tumusike tumuzize tumugende da President wano olina okubeera oli wakati olidde. Naye omwogezi omu yali ayimba yagamba nti satukiratan ayami makunta twago. Tugamba nti okufa kw'abazira abagenzi bafa tekugaana. Kuba kati olwaleero muzaati okyagamba kigwe, toli musirikale, tolina security, omusajja munnamagye ku ddaala lya mejja alina abakuumi, emmundu ezabadde omuziyinza okuba nga yabadde nezize nga n'abasirikale bali nezize. Naye bw'aba nti bwe batyo bamubye nga abakuba emmese mangu bwe batyo, kati olwo ffe twogere ki okujjako okweteekateeka naffe tulinde olunaku lwaffe. Mbadde nsaba gavumenti ndowoozeddemu amaanyi ereme kulagalaga nga eweddemu amaanyi. Ate gavumenti bwe tubeera eyo gavumenti eyo ziba zigendagenda zibeeraawo neziba nga tezikyefiirayo, naye eno tennatuuka kgenda. Tubadde tugisabiddemu amaanyi, eddemu amaanyi ekole ku security. Omusajja Yoweri Kaguta Museveni buli omu yamwagala ku mpaka nga tebamukase, nga amwagala lwaki? Security. Nga buli muntu kwagatta ebirala, tetumanyi security yalagawa, tetumanyi amaanyi ago gadda ludda wa. Kati tutandise okuggweramu ddala amaanyi bwe babeera bakubye emmejja alina emmundu ezo zonna, kati atambula n'omupoliisi misikini. Oba okyagamba ki? Era essaawa yonna sebo afandikawo esi, essaawa yonna tuli mu nteekateeka ezikomyawo abasirikale bwe mwatuwa. Bigambo genda okumpa amasasi 8 nga balowooza nti owange agenda naye baddiza, bankuba 2 nga bamanyi nti ono talina kantu konna. Ekyo inshallah okutandika Mande bwe tugenda okutuula mu lukiiko lwaffe abaweebwa security, tulabe engeri gye tugenda okukomyawo abakuumi b'emirembe mu ggwanga. Nga tulabira ddala nti ndowooza kati obwetaavu waba tewakyali. Abatukuba 2 bali mu tukuba 8 aba tulowooza nti tulina ekyamaanyi. Nkamwange embuga twongera kusaasira, ennaku bwe zitambula bwe zityo ebyo byebizibu ani yamanya. Kyenserikeera ku nkya nebaamu abayaayi abasobola okuyimirira ne boogera ne bakwogerako ebigambo ebitaliiyo mu nsi, naye ate era ne basigala nga batambula n'otawulirako nti ono security ekoze kinene okuleeta ebizibu mu ggwanga lino, okujjako nga mutegedde. Naye obulenzi buli kalenzi ne kayimirira we kayimiridde ne koogera nga kamanyi nti katereevu teri kijja kuddirira oluvannyuma, era enkya najja n'atandikira we yabadde we yakoma. Bino ebyakigundu bibadde bibadde ku rediyo. N'agandi bannanga mpaayiriza nti nagenda ebizira ne ŋŋamba Kamuga nti nno kkiriza nti nno natta abantu bamaseeka tujja kufuna engeri gye. N'aga nti sibimanyi, era nze nsibawo ne ssente. Ne bamuddiza omuliro era ne bamutandika omulabula. Era okyabuuza nti ebizibu byonna ebitta abantu bivaawa? Oba tokyasobola kubuuza nga naawe obeera okikola deliberately mu bugenderevu, kasdan ng'okigenderedde
nga toyagala kutandika kukwata lugendo lugenda kutuusa ku nsonga evaako butali butebenkevu mu ggwanga. Ebintu mbirabe nga bwe mulaba ebyo ffujjo eritandise okugenda nga mizikiti nabategeeza ne bagamba nti bino ebintu tebikyayagala kuzannya, mwerwaneko we muli nammwe mu mabeeti oba waliwo kale gwe batemyeko ensingo neegwa wali n'omanya nti kale batuse naye tusse abataano. Lwe lulimi lwe tuba tugendamu kaagati owuli bano abatulungi okuwamba omuzikiti gwaffe kati zitandike okwaka, mubeere nammwe nga mweteeseteese. Poliisi mumbulire lunaku lwe munneetaaga okubinyonyola ebyo naye bagamba nti nammwe muleke kulera mikono nga batega. Owulidde hadiweya gyeziri mugende mufune bye mufuna mubitereeze bulungi mubikwagale bulungi mubeere mumizikiti gyammwe nga mweteeseteese. Akasukali aba nalyo kaba muti ndowooza bwe tunaamala okubeera nga twesanjazeemu olwesanjako olw'emisana ttuku inshallah olwo ab'obuvunaanyizibwa bajja kuvaayo bajje bagambe kyabanga ekizibu kiri luddawa. yawana invasion ya Sudan abadde mulwanyi w'amaanyi naye Mungu ye yadde amaze okumugerera wakola ki wagenda laba wafuluma mu motoka nti okugyayo emundu n'afuluma nga atadde emikono waggulu. Lwaki yajja omundu n'akola ki? Mungu ye yadde amaze okukola ki? Oba lwansonga ki oba lwansonga ki ate tuyinza okuba nga tulina wano twogera ng'eyakoze ekikolwa kino ali wano muffe ng'awulira nga mukulu Zatono bwe badda bagamba nga bwe bakuba nnyo gundi Allahu Akbar ng'ali wano muffe nga waali osanga nga zekkakasa nti akoze ki naye mu ngeri yonna bannange nze mbasaba ensonga zino ziruma zinyiga nate tuteekemu obuntu bulamu omuntu etina ebintu ekigambo kikulu. Njagala kudda mu bigambo byakaweesa byogambye ng'era nsaba sewo ekumuzaatolo omukwano gwange tokimanyi. Njagala kusaba nti wenanvudde ku muzindaalo guno statement eri gyoge nti bagende mu hardway bajjeyo amajambiya taata ogimenyewo mu bulungi kubanga tebanaba muntu omu ng'akikoze n'agenda ate mu muntu okiro kya leero bajja kwawe n'olwekyo nsaba embeera eyo ereme gitambuza bwe tutyo. Waliwo omukulu agambye abadde alaga omu ku batabani bange twali tumuweereza okumutulugunya kutendeka kumubangula tekuba kutulugunya bannange era twali tumuweereza kola ki kumubangula kubanga kati mwagala abaana bano bakule abaana batatendekebwe bebateyongereko magezi namuweereza agende asome ekimaka era naye olunaku lwe lukola ki kubanga bw'oba osalawo okomya obulamu bwa munno nga si gwamuleeta mu nsimu nga gwolinga agamba nti bw'obubwo bwalubeerera kirowooza nti ekyo bwekitambula embeera eriwo bataata mubino ebitambula kawesa byadayogerako suubira nti ffenna etukwatako ffenna kubanga mandiga nti bakubamu abasheka muno bakubewa uniform yennyini nga n'omusirikale amulina escort muki munne n'olwekyo ekikangabwa kino kikwata ku ggwanga lyonna nange kati neebuuza nti emotoka siiteri amad plate bodaboda zikuyitako enkya neggulo kati zizino zezibodaboda nange kati lwenalabanga bodaboda ereta speed nga nkola ki nga nzika kubanga bali ababeera emabega bagendera okulabira nti nga kakuba n'olwekyo embeera eyo ffenna tukwateko bataata bwemuba mulina byemumanyi bwemuba mulina byemuwulira bwemuba mulina byemusobola munkizo bakironga ewange ng'oyagala ojja ewange essaawa 5 bibuulire taata ewange waggule mujje mutubuulire
kubanga naffe tuli bantu tetuyinza kubeera buli wamu, tetuyinza kumanya buli kimu. N'obuyambi omwe tubwetaaga. Oba simu bagikuweereza nga emesage ekukanga erina kyeyogedde, gireete. Ennaku zino tekinologi waali, tujja kumanya essimu eyo evudde wa, tujja gigoberera evudde wa. Ne baana bakwesa erinnya tukolaganye ffenna, tuleme kwetematemamu. Omulaba atuteme kubanga ate omulabe kasita abatemamu n'abawulamu abo ng'abanafuyiza. Amaanyi gaffe gali mu kukolera wamu okwejjamu omulaba atulingiridde mu kifo ky'okwetematemamu. Kasa noyetemamu notandika kukola kusonga lugalo oli ono tetujja kumala. Tuga nti osonga olugalo olumu esatu ziba zitunulidde ani gwe. Fenna ensonga oba bakuyise mu kooti kuwa bujulizi tubuwe, kuba ate abantu bano bebakwata bwaba tewali bujulizi ate era bajja kutera tudde mu nsonga bajja ate gavumenti yateekawo freedom of worship, naye freedom of worship ate tegamba nti ate ogenda ovoola eddiini y'abalala oba omenya amateeka ng'oyitira mu ki ddiini. Olwekyo bananze nandibasabye kolaganire wamu mu nsonga eno, tuleme kufuna abakikundu balala bagenda mu ngenda ng'eno, kubanga abantu bwe tuli sirowooza nti ababi be batusinga obungi, kyendowooza nti ababi muffe be batono, ababi muffe be batono, abalungi ffe tusinga obungi. N'olwekyo twateganire wamu tujjemu ababi abo abatambuliramu. Njagala okumaliriza nga neebaza bonna okusooka tunakifunye essaawa emu yennyini aweereza bwe tuba nga tukutte ekkubo ery'obukakamu nga tukutte ne mulowooza nti obukakamu bw'abantu bubeera bujega. Kati essaawa eno mbategeeza nti yessaawa insha allahu taala, muleke kulowooza nti mujja kubeeraawo. Pulezidenti si musiraamu kimu, byonna ebyo twalibadde tubimusonyiwa, naye ne tumuleera nga tumutunuulira mu mbeera ey'okubeera nti ekitaawe w'eggwanga ffenna tuli baana be. Naye ekyo bwe kiba nga yalangirira ku lwokuna oluma lwakusatu oba olwokuna olwa wiiki eyaggwa, pulezidenti yalangirira misanattuku n'aga nti by'abasiraamu binnemye. Yalangirira nti by'abasiraamu bikoze eki bimulemye. Kasita yatuleka amasaŋŋanzira we yatuleka ne tugamba nti mukama waffe tukukuumyeko, ate n'osalawo n'ogenda, simanya ng'ogenda okubeerawo nga balayisa kyakakasa pulezidenti nti yalimwa, yatukakasa misanattuku, kyekintu kimulemye. Twagala kumuweereza bubaka obumugamba nti insha allah naffe tubimusonyiye, abitulekere insha allah. Ffe twemanyi twetegeera, kazigendezaako insha allah zaabika emipiira. Bw'anaawulira nga kimukutteko insha allah, bw'anaatunula ku musaayi n'awulira nga gumukeeze, anajja n'ayingira mu kintu insha allahu taala. Kitanga nzaala taliko ntaana. Kati bino bya bulijjo ewaffe. Atwalibwa abuzibwawo olunaku lwe muwamba Kampala. Olunaku lwe muwamba Kampala, Sadiiki Semuule kitanga nzaala lwabuzibwawo. Yaleetebwa ku Kabangali nga tuli mu junction eyitibwa Jakanaabo, junction esooka ekazo. Sajja mukulu Yisa we yali atuwaddeyo kunoonyereza ku nsonga lwaki mubataddewo, kati nabo mbatadde mu target innocently. So abasirikale abange njagala mubatwale. Sekanuhu mugende mu nkiiko zammwe era abange njagala babatwale. Njogera nno. Era bw'olaba ndookiiza emmotoka yange nga mbaleseewo teweewuunya. Ekyokubiri, gano go mazima tegajja kubuusibwa maaso. Mulabanga abantu abatafaayo
naye mu maaso awo abantu balina be bajja okwesasuza n'abali wano nti gavumenti ekitongole kyayo ewa ebitongole byayo ebikuumaddembe teyeebase. Ensonga eno tuzze tugigoberera, naye olw'okuba nti mu bulumi obw'ekitalo olumu tuggwamu essuubi, naye bingi bikoleddwa, bantu bangi bakwatiddwa ku nsonga eno, emmundu ezikozesebwa zikwatiddwa, era ebikwekweto bikyagenda mu maaso. Njagala okubategeeza tugenda kussa mukono okutuuka ng'abatemu bano tubamazeewo. Ekiguddewo olwaleero kya nnaku, kubanga osanga abalabe bano singa twabalinnya ku nfeete tikyandiguddewo, naye nga abasinga bwe bagambye kikizze Mukama bw'asazeewo n'ekitwongera ffe ng'aba uniform abali mu uniform w'abasirikale, embeera eno bw'ebeerawo etwongera maanyi, twongera kufuna buvumu kukola nnyo, kubanga tuba tumanyi tomulabe akyali naffe. N'abalala obukuumi buno tibuba mu kwagala kw'oli yennyini gwe tuba tubuwadde, naye buvunaanyizibwa bwa gavumenti ne state okuwa obukuumi okusinziira ku mbeera gy'oba olimu. Oyinza okuba nga tobwagala, naye ate gavumenti esobola kugujjawo, kubanga ate bwe kibeerawo ekiba kibaddewo buba bulajjagavu bwaffe nga kituuseewo. Kale obukuumi bujja kusigalawo, tujja kwongera okubunyweza. Kye tubasaba kutubuulira kyekulaba mulamu muatwa, twongeremu amaanyi tulabe nti ate tuziyiza. Ensonga ey'okusatu era esembayo ya Kyaffe Sheikh Nur agambye nti mwerwaneko, mweteeketeeke, mugende mu hardware. Mbasaba ekyo tukiveeko, kubanga kyekyo kibi nnyo, era sandyagadde tukitwale. Naye omanyi ayinza okuba nga akyogedde mu nnaku eno gye tulimu Sheikh, naye si kirungi. Gavumenti erina obusobozi, sinnafuna akamu okulaba nga embeera eno eriwo evaawo, era bannayuganda okusigala nga bali mu mirembe, bonna nga beeyagalira mu nsi yaabwe. Kitalo nnyo tiimu esitudde maiti, kubanga abantu abali wano n'abataliiwo kubategeeza nti kino ekizza olwaleero Allah yakiteekateeka nga Kigundu ono amaze okugenda mu lubuto lwa maama we. Olwaleero Allah abadde aimplementinga, ateeka buteesi mu nkola ekyo kye yateekateeka edda. Bwe mbadde nga agala okuggwamu amaanyi ne nzijukira ebigambo bingi, ne nzijukira ebyafaayo bitubuulira omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebyajja bimutuukako. Abantu bafa enkya n'eggulo, naye gavumenti ntandise okufuna obweraliikirivu. Ebyo oluusi ntera byogerera eri mizikiti, sibyagala nnyo bireeta mu public eno waffe, kuba oyinza okumala okubyogera ne bagamba bakwetaagamu ekibuli ode wainsaitize. Naye tusaba busabi gavumenti nti eyongeremu amaanyi, otherwise abantu batuuka ekiseera nabo ne beekyawa, ate bwe beekyawa olwo kiba kyetagisa kudividinga mu security, enedde ku kino enegende ku kiri. Oluusi muyinza okumaliriza nga nammwe mulemeddwa okuŋŋaanya ekintu awamu. Entambi mweziri mpitirivu muno mu nsi, entambi nnyingi zoogera ebigambo
nezogera misana tuku abantu nga bali mizikiti gyabwe mu kibuga Kampala wakati ne boogera ebigambo ne bayisa abantu mu kamwa amannya gaabwe ddala nga talebula bulebuzi naye ze entambi ne zibeerawo ne mutambula ne buziba ne bukya oba eggwanga lizitoye mulifunira abantu mugaye nti bano be b'amaanyi mu nsi be boogera tebaddwamu muli bakwase kuba n'essaawa eno abantu butambi we buli wano ng'oli alawulira ddala omulangira misana ttuku asimatula ebigambo byatalinaako na buvunaanyizibwa na bumanyi naye wallahi balayirira nti nannyini kutandika bintu bino ebitambula olwaleero abantu babaddewo nga bwe wali tebakkiriziganya naye nnyini kutandika bintu bino ebitandise okubeera nga bivaamu abantu kugenda nga bafa naye nga atambuliza ebigambo bye ku bulimba era omulaba ne baba mulese mu kkooti ng'ekirevu kinene nnyo n'ekkanzu y'ennyimpi ng'atunula bw'ati naye nga mulimba awaayiriza mulangira tabangako mu bintu byonna ebintu byonna bibeerawo naye yalaba bulabi ate nga twali ffenna ebizibu bwe byamala okujja ebya propate z'obusiraamu mwenna bye mwamanya obulungi eno eri abajega kati abayinza ogaa nti kati omuzaata byatandise njagala kubategeeza nti ebizibu bifubutukawa ebintu ebimala okujja ebyobugagga ne bibbibwa era n'ategeerebwa nti gundi yabibbye ebyobugagga by'obusiraamu era ne bamutwala ne mu kkooti ne bamuwozesa n'abuuka mu kintu engeri gye bakimubuusaamu kuba teyakibuukamu yekka etalina busobozi ne bamubuusa mu kintu engeri gye bakimubuusaamu abantu ne bagaa nti kaakati ffe katugende wano obusiraamu tubutambulize wano ekibuli ffenna ne tubeerawo naye ensonga bwe zimala okukyankalana nga ziri munda mubo bano abatabuliigi bano nga be balina ensonga zaabwe ze tutamanyi nga ndowooza bo bagamba nti ndowooza tutambule kati enough is enough tubeereko abawulize eri gavumenti tutambulire mu ggwanga nga bwe litambula abo ne batandika obateekako ebigambo tuli bagumu tuli banywevu ze mbeewuunya n'obeewuunya nze muzaata bwe muvayo ne mulyoka mu nti simanya ndiwa opposition simanya ndiwaki ndiwa era kyobola nabatta nensigala kubatunuulira inshallah naye nange gyenvudde wange bwe nga nti mbamuleetere ku kintu kino eggwanga nga bwe litambula sobola nti gooli kasajja kazira naye ensi neevaayo buli ayagala n'ajja n'abaleetera eggwanga terikyalina intelligence buli ayagala ebigambo bye ebyekijegajega ng'abaleetera ate nga mugenda nabyo mu maaso ng'abaga nti ekiwuli b'opposition bantu bakiiza Besigye bantu baani bw'osuubira opposition abeera mujega yagenda n'alaba olukuŋŋaana obutaliiko agamba ng'ajja ng'apenetratinga ng'alugwamu mwe bwe mulaba nga mulyoka mututeekako buli muntu yenna naye tukkiriza kubanga era n'abali mu nsi olwaliro baali bayeekera nga babalabako awantu bakutwala tolinnya naye olwaleero weebali banywevu be bannannyini nsi kaakati mu okutukyawa nga mutukyayira ku ekyo ne mukola ebintu olwaleero ne tubeera mu nsi nga abantu baganye okukwatagana basiraamu bali mu ggwanga lya Uganda ddala ng'omukulembeze oteekamu effort nga gye wateekamu ne tutandika tutambule mujje ku State House ne tugenda mujje ne tugenda ne musula mu ziwoteri abakyala twabalikaka ne tugandika tutambule era ffe twali tuganye okulonda supreme futi oyo namanga nedda pulezidenti yagamba tugumiikirize tulindiri